Chibwa Paul Semwogere Sabasumba wa Kampala Mulonde okulamusiza ko jebala ko jotusa kenga lukansulenti oli bulungi kanabajja akakusalira mbaka kuwe kubanga nze buli jebyange mbikola nga omuseza agule siyani tingenda kulira ko bantu bange era nembere kawo njera kutegeza Chibwa Sabasumba wa Kampala Mulonde oyolekedo buzibu amanyi nyo mwekelezia katulika jo kulembera nange jenzi kiligiza mongo obuntu era mpulira bangi abatambuza ebigambo nti nze nwana ekkelezia mukulu ali eyo agawumbidde era abeera eyo ne weekubya emizimu gitali gya famire yammwe nze kennyini nakugamba ndi musajja mukatuliki wakatuliki ndabukolera ebbanga ddene nnyo era bamanyi bamanyi naye njagala kutegeeza nti eddiini si muntu eddiini nzikiriza ate eddiini tugikirizamu olw'okuba ntwagala Mukama wa Katonda waffe kyekikulu kya yonna so omuntu yenna ng'ali mu ddiini ng'akola ensobi oyo tuba tumwogerako bulungi ate tuba tusobola okuwa information abantu bagitukako so gwali eyo ng'ogawumbidde oyogera ebigo bitakwatagana eddiini kukiriza mwe tuyita okufuna Katonda so si muntu ng'omuntu abantu boono nali eddiini si ebe yonoonye njagala kikuddamu nkiddamu abantu abefula nti bannaddiini bonna tulina bwogerako so si ddiini eddiini liyokka ebintu biri bya njawulo Oweekitiibwa Paul Semwogere Archbishop omupya owa Kampala yoseritiba habula otapasira omutano wa Kalekyeza alina profile bulungi nnyo akumanyi nti gwe omusajja omu kubatagooka mu ddiini y'Obukatuliki era akweraliikirira nnyo naye era nga bwe nagamba bwe nategeeza omugenzi Dr. Sepirian Kizito Lwanga ku ngeri y'okutambula n'okwewalamu ebintu bino naawe munnaye kennyini njala kuwa obubaka buno obutwale bulungi nnyo ebigambo bye wayogedde tebyayisizza yoseritiba habula otapasira omutano wa Kalekyeza yeseta bulungi ne banne byabalisinga bibakutudde omutima olw'ensonga baali banyuma bakigadde ku nsonga y'obutwa diversion zebatadde onookubuzaabuza n'okuba nti bateeka bintu bingi okubuzaabuza bannayuganda naye wamaze gobye mu kibya wayogedde nti muleke bannayuganda bafune amawulire amatuufu agakwata ku baani abawa obutwa naki ekiviirako okuwa abantu obutwa kino kyanyizizza yoseritiba habula otapasira omutano wa Kalekyeza era nga lwali twogeredde essaawa zino mpozi nga meeting ewedde ebadde bannaddiini bannakigwanyizi bayise mu State House okubaako ensonga ze boogera ku bintu eby'eddiini bigenda mu maaso mu Uganda naye njala kutegeeza Oweekitiibwa Paul Semwogere mu bantu b'olina okwewala ennyo weewale omusajja gwe bayita wasaanya Carol Charles Peter Mayiga Alagye yeeyita Katikkiro wa Buganda nkiddamu with authority Oweekitiibwa Paul Semwogere weewale omusota nawandagala gwe bayita Charles Peter Mayiga wasaanya Carol eyeyita Katikkiro wa Buganda oyo musajja mutemu era mafia era nga y'omu kuba mafia abawandiise ababulaza n'abasista wepo n'abafaatha mu kanisa mu kereziya ya Uganda nga bakolera ku biragiro bya Yesu ettiwasanotano wa Kalekyeza bano nga babega ekereziya n'okubanga bajjawomu abantu abo abatakkiriziganya na Yesu ettiwasanotano wa Kalekyeza Oweekitiibwa mu Katonda Paul Semwogere weewale Charles Peter Mayiga musota gujja kuviirako okufa kwo nga nenna bugisimufungize ekirala njagala weewale kye tuyita Joint Christian Council bw'obanga ogenze mu Joint Christian Council kubasobola kugaana tambula n'ekikompe kyo oba n'ebyokulya byo ngenda kuwa ekyokulabirako wano linda katono nnyo ngenda kuwa ekyokulabirako wano kitono nnyo linda ako katono nnyo ngenda kuwa ekyokulabirako wano kitono nnyo linda ako wano kyo kiriruddawo Simanyi kibuzi. Linda katono nnyo. Ijo. Haha. Omwami ono omulaba? Yeyose. Omwami oyo omulaba? Yeyose kiba habula otabasira mutano wa Kalekyeza yeekwatira ekikopo kati ennaku zino. Goloza lwaki yeekwatira ekikopo? Kubanga akimanyi. Ekintu kye yatandika kijja mulya kiri ne famire ye yeekwatira ekikopo kati kitaffe mu Katonda Paul Semwogere weewale nnyo Joint Christian Council bw'oba ogigenzeemu genda n'ebikompe byo sinaki n'akatebeko kamwasajjute mwonooteesereza ensonga zo ng'otudde nkiddamu Joint Christian Council bw'oba ogigenzeemu genda n'ebikompe byo genda n'akatebeko endala
jetuita religious council era lewe bakuiseyo gena lewe kompe piyo obana akatebeko kono otula kubanga evi intu binevisatu gomuri Charles Peter Mayiga wasanya karoli obuluwa debuli yao joint Christian council obuluwa debuli yao religious Christian council religious council oba joint religious council obuluwa debuli yao katitata mkusaba obo genze buwantu wanunguba sinkanye tuba kocholia gena debi okuliyavyo no but nakatebe gena nakatebe ko otherwise bono bivako n'abantu bakulirana ebigende dezenyo kubanga yoseri yagambye tutogenda mubeerera mwangu okusinzira ku bintu ebigenda maso mu gwanga era olwalero we tuwogerera ebintu bino bitandise okuba nti birabikako so ekitiibwa Paul Semwogere Archbishop Paul Kampala message mbadde njagala ebe loud and clear era ojiwulira bulungi nyo.